Okwaniriza ku mukutu gwa Point Media UG agwana wenache kumide kumpewo tukwebaza nnyo tugamba nti omulimu gw'okola gw'amaanyi era tukweyanza ataka ensoso gwe yakasobola okuba nti n'otwegattako akyokola ky'amaanyi wabula teweyabira kuba nti n'osubscribinga olikinga osharinga video ate era okusingira dda okuteekako notification bell lwa nsonga ejja kukuuma nga oli up to date ng'aweerezebwa notification ekulaga nti Point Media UG etaddeyo obubaka ani aboogedde biki by'ayogedde okufa okulaba nti ate fenna fenna tusigala ku mulamwa era nga tukolera ddala ekyo ekyokumanya biki ebigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda. Kakati nno ensonga za Honorable Mathias Mpuuga tusobodde okuba nti nno tuzikolako enfunda eziwererako ddala mu myezi ebiri egiyise era ng'ensonga eno yatandikira ku miliyoni 5 ezaazi yasobola okuba nti nno afuna ab'ekibiina kye ekya National Unity Platform nebasobola okuba nti nno basooka okumuteekako akazito wabula tulabye ekyo bukyabwe kigenze maaso n'okuba nti nno ate kitambula wabula saawa zino okumala kati wiiki 3 omubaka Honorable Theodore Ssekikubo awamu n'ababaka abawererako ddala okuva mu bibiina ebyanjawulo NRM awamu ne NUP n'ebibiina ebirala bavuddeyo ne bagamba nti censure motion egenda kuba eteekebwawo lwa nsonga nti ekisookera ddala Speaker of Parliament omukyala right Honorable Anita Among yabamma omukisa okulaba nti nga bo ababaka ba Parliament ssente zino bazoogerako lwaki aba Parliamentary Commission baatuula ne beewa ssente nga tebasoose kuzireeta mu Parliament kuyisibwa mu mateeka nga bwe galagira era nga bwe kyandibadde ne mu mpisa ez'obuntu wabula nabyo byennyini bibaddemu okulemesebwa bibaddemu okweyibuzaabuza awamu n'ebintu ebirala ng'ebyo lwa nsonga nti Honorable Theodore Ssekikubo avuddeyo ku nfunda eziwerako n'ayogera ku bimu ku ebyo ebiremesezza emikono gino okuba nti nno giwera. Theodore ategeezezzaako nti mu kusookera ddala abaka ba Parliament abamu baaweebwa tripu ng'enguzi ey'okuba nti nno bavaawo baleme kuteekako mikono gyabwe ku motion eno ey'okugyamu oba ey'okwogera ku nsonga zino mu Parliament. Wabula ate mu kiseera kyekimu tulabyeko ababaka abamu ababaka abolowooza nti oba oliawo ate ba veterans mu byobufuzi nga Honorable Medard Lubega Sseggona yavuddeyo n'abaako by'ayogera ku nsonga eno era nga ye agamba nti abo abali mugezaako okuwa okuyisaamu ensonga eno bajega olw'ensonga ze ez'enjawulo ze twogeddeko era zaagenze maaso n'okuba nti nno awa mu kiseera kyekimu Honorable Ssemujju Nganda gwe tulabye enfunda eziwerako ng'avumirira budget eya mwami Museveni ku mulundi guno atagamba nti ensonga eno esookera ddala erimu mukwano gwe ate era mu kiseera kyekimu ensonga eno nga eyisiddwa mu bajeti tasobola kuba nti nno yeegatta ku bajega okuvaayo naye okujyogera ku lwa nsonga nti ba MP abalala abali mu kukuŋŋaanya emikono gino tebamanyi kye bakola era tasobola kuba nti nno abeeyungako. Mu kiseera kyekimu tulabyeko omubaka w'emukono era munnakibiina kya National Unity Platform Honorable Betty Nambooze Bakireke avuddeyo okuba nti n'ateekako omukono era naye n'awa ensonga ze lwaki taddeko omukono. Kakati nno mu katambi kano aguye omulungi ali ku Point Media UG tugenda kuba tuyitamu abo ababaka ab'ebibiina eby'enjawulo naddala abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti abatasobodde kuba nti nno bateekako omukono okusinziira ku information gwe twafunye okuva ku lunaku olwe 10 osobola okugamba nti nno lwe lunaku olwabadde kubanga leero 13 osobola nti nno lunaku olwabadde olwokubiri listi eno eyasobodde okuba nti neefuluma era nga balagira ddala nti ensonga eno ababaka abawererako ddala okuva ne mu bibiina byennyini ebivuganya gavumenti tebanaakuba nti nno bateekako emikono gyabwe wabula nga tulina okuba nti nno tugenda mu ebyo byonna byonna tulaba nti nno saawa zino Paalamenti erimu akavuyo kangi nnyo tulaba nti nno saawa zino waliwo n'ababaka abali mu kukwatibwa era twategeddeko nti nno ku basatu abaasooka okukwatibwa ne banoonyerezebwako era nga n'olunaku olwajjo baabaddemu anti-corruption court era ne batwalibwa ku alimanda paka ennaku z'omwezi nga 14 omwezi olunaku olw'enkya lwennyini nnyini bagenda kuba babeerayo mu kaduuku wabula baayongeddeko n'abalala 10 abayitibwa ku CID okulaba nti babuuzibwa ebibuuzo ku biki ebigenda maaso abasatu bali abaasooka be bamu ku abo abavunaanyizibwa ku nsonga eza budget mu Paalamenti era kigambibwa okuba nti balina engeri gye babadde nga babulankanyaamu ssente ekintu ekimenya amateeka era kye bagenda okuba nti nno beewozaako newankubadde be babadde mu kkooti olunaku olw'ejjo bano baagambye nti tebalina musango gwonna gwonna gwe bazza katulindire tulabe butya ebyo bigenda maaso wabula bano abakuŋŋaanya emikono nga bakulembeddwamu Honorable Theodore Ssekikubo bagamba nti mu buli ngeri yonna yonna ensonga nga zino ezivumaganya Paalamenti ezirabisa Paalamenti obubi mu maaso ga bannayuganda ng'ate Paalamenti esaanidde okuba nti nno yeekulemberamu bannayuganda okulaba nti erondola ssente
yomu yuomu solo mubitongu liye vienja uliye vya government jeze gabibwa ate na yosa wazino elimo evituli vienji nyo elachira viku kubantino bali mugende dadala maso na kubantino ate bobe njini webavulankanya sente yomu yuomu solo kakati nonje kusaba tuberenga tugenda mu list yeno yababa kabata na kubantino batekako emikono runako uluweji otu asobo dokuita mu list yabo abagenda maso nokuteeka ke mikono ngabwe ugambye ko honorable Nambooze Betty bakireke yomu kwabo muwanga Kivumbi honorable zake lead of opposition Joel Ssenyonyi na ndala mafabi awamu nabalala banji nyo abagenze maso okuteeka ko emikono wabula list yeno ngabwe ugambye vira dale na kuzo mwezi nga 10 omwezi guno gwe nyini nyini ogwa June alo yasemba okuba nti no e updating bwa era tugenda kuba tujita mukagati nga kutatunga tutandikide ku kibiina ekisingira ddala obunene akuludde oluvuganya gavumenti ng'ekyo kye kibiina kya National Unity Platform newankubadde kibiina kipya wabula saawa zino okuba nti nno kiina ababaka abeererako ddala 5-7 okusinga ebibiina ebirala byonna byonna ludde oluvuganya gavumenti ekyo kikifuula okuba nti nno kye kibiina ekisinga obunene y'ensonga lwaki Robert Kyagulanyi Ssentamu awamu n'obukulembeze bw'ekibiina kya NUP bwe bagenda maaso n'okulonda leader of opposition Omukulu honorable Joel Ssenyonyi wabula nga bwe nkugambye nti newankubadde abali ku ludda oluvuganya gavumenti naye era nabo mulimu n'abo abatakkiriziganya na nsonga ezimu ku bannaabwe ze bagamba jjukira nti no lead of opposition Joel Ssenyonyi agamba nti ensonga eno nkyamu era erinnya lye twalirabye mu abo abataddeyo omukono gwabwe ku motion naye ate mu kiseera kye kimu waliwo abo abagamba nti nedda ensonga eno tebalina kuba nti nno bagyenyigiramu era honorable Mpuuga Mathias mutufu okuba nti nno agenda maaso okukola ekyo kyakola asookera ddala ya honorable Ssegirinya Muhammad we Kawempe North ono tannasayininga ekisookera ddala oyetumanyi bulungi nnyo wa gyali ali mu ggwanga erya Kenya mu ddwaliro erya Aga Khan agezaako okulaba nti alwanirira obulamu bwe era nga n'abasawo bwe bagezaako okulaba nti ate adde engulu era bye tawasembyeyo okulaba gye buvuddeko akatambi ku mikutu emitimbagano ng'ali mu kujaganya birthday ye n'abo ab'emikwano awamu n'enganda ambaamu badde okumpi ate era twalabako ne ssaabawandiisi w'ekibiina kya National Unity Platform omukulu David Lewis Rubongoya oyasobola okuteeka ebifaananyi ku mitimbagano n'ategeeza nti honorable Muhammad Ssegirinya ate nno mwana ttu ali mu kusuuka era n'asaba buli omu yenna yenna agende maaso n'okuba nti nayongera okumuweereza essaala omukama asobole okumuyisa mu kadde kano kazibwe nnyo owookubiri ye kazibwe Bashir Mbazira ow'e Kawempe South naye tannasayininga omwami ono ab'ekibiina kya National Unity Platform w'obuyogerako nabo okubabuuza ki ekigenda mu maaso era ki kye balowooza ku honorable Kazibwe Bashir abajja kugamba nti omwami ono yabalya mudde oluko okusinziira ku ebyo ebibadde bigenda mu maaso era twalabako n'omukulembeze ow'ekibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu kennyini yavaayo n'ategeeza nti Bashir Kazibwe alabika okubanga ali ku ludda olw'abantu nga Kwaka Kagabo abalya dda olukwe mu kibiina ekya National Unity Platform era ne bagenda maaso n'okwegatta ku government Bashir Kazibwe sijja kugamba nti nno oyinza okumusanga ewantu ewangi nnyo nti oba alina ky'akoze naddala bukyanga alondebwa mu kalulu k'omwaka gwa 2021 era bingi nnyo ebibadde bimwogerebwako era kigambibwa n'okugambibwa okuba mbu y'omu ku abo abali ku nkambi eya honorable Mathias Mpuuga era ebbanga lyonna lyonna abadde awakanya butya ebintu ebikolebwa ku kitebe e Makerere Kavule kakati nno omukulu ono naye tannaba kuba nti ateekako omukono honorable Kakembo Michael ow'Entebbe Municipality naye tannateekako omukono Tebandeke Charles ow'Ebbale Constituency mu district ye Kayunga naye tannateekako omukono honorable Tebandeke ajje buvuddeko naye ensangi zino amawulire gabadde gamutambulirako era n'olunaku olw'ejjo waliwo akatambi ke yasobodde okuba nti nno akatambula ku mikutu emitimbagano we yabadde ku interview ku Baba TV ng'ayongera okuba ttooki mu nsonga ezigenda maaso n'okuba nti nno zimwogerebwako jjukira nti nno ajje buvuddeko honorable Abed Bwanika akulira enkambi ya Mathias Mpuuga yavaayo n'alangirira abamukwaba ababaka abali National Unity Platform abenyigidde mu kutegeka era mukoorganizinga omukolo oba misa eya Mathias Mpuuga egenda obeerawo ennaku z'omwezi nga 2021 nga beebaza omutonzi olw'okuba nti nayisizza Mathias Mpuuga mu ebyo byamuyisizzaamu ebintu byonna byonna mu lugendo lwe lw'ebyobufuzi ebirungi
awamu nebibika kati no honorable Charles Tebandeke mukusokira ddala twali tumanyiko nti omukulu ono tali ku terms nungi n'omukulembeze era n'obukulembeze obw'ekibiina kya National Unity Platform wabula gye buvuddeko yavaayo n'asobola okuba nti nate asisinkana omukulembeze w'ekibiina era okuva mu kamwa ke kennyini Charles Tebandeke n'atutegeezaako nti yayogera n'omukulembeze w'ekibiina kya NUP era ne basobola okugaayagaayaamu kuzimu ku nsonga ezaali zireeseewo oluwonko wakati we n'ebyo ebigendererwa eby'ekibiina ekya National Unity Platform. Kakati nno unekitegeerekekako nti oboolyawo ate enkolagana ye n'obukulembeze bw'ekibiina yali ezzeewo wabula ate gye buvuddeko nga bwe mbadde nkugamba omukulu Dr. Bedi Bwanika yavaayo n'alangirira nti omukulu ono ali ku kakiiko akagenda okuba nti nno kateekateeka misa ya Mathias Mpuuga wabula ate olunaku olw'ejjo mu katambi akali mu kutambula ku mikutu emitimbagano Charles Tebandeke yeegaanidde ddala okuba nti nno ali part era alina involvement yonna yonna mu kakiiko akateekateeka emikolo gya honorable Mathias Mpuuga Tebandeke era mu katambi ako n'asuubiza n'okusuubiza okuba nti n'agenda kuwawaabira olupapulo olwa Daily Monitor olw'okuba baamukuba mu mawulire nga bamuteeka mu bintu ye by'agamba nti taliimu wabula ng'ate bamulumiriza nga tewali na bujulizi. Mu katambi ka Dr. Bedi Bwanika yavaayo n'alangirira abantu abawerako omuli Juliet Kakande, omuli Joyce Bagala Ntwatwa, omuli ne Honorable Tebandeke kennyini awamu n'abalala. Wabula ye Tebandeke agamba nti ensonga ezo taziriimu wabula ate mu listi eno gye tulina waneeno Honorable Charles Tebandeke tanakuba nti nno ateekako omukono gwe. Sekitooleko Robert on Eweba Munanika County Luwero District naye tanatibaba kuba nti ateekako omukono. Kagabo Twaha Obukoto South Luwengo District tanateekako omukono. Honorable Kagabo Twaha y'omu ku abo bannakibiina kya National Unity Platform abeewaggula edda ye wamu ne Honorable Jimmy Lwanga newankubadde ate ye munywanyi we Jimmy Lwanga yateekako omukono era olunaku olw'ejjo twalabye erinnya lye wabula ye nga Jimmy Lwanga bagamba nti baava mu kibiina ekya NUP ne bagenda mu Patriotic League of Uganda ekisinde ekyo oba ekibinja ekikulemberwamu mutabani w'omukulembeze w'eggwanga Geno Museveni omukulu era Geno Muhoozi Kainerugaba. Kakati nno twakagabo ensonga ze okuviira ddala emabega zaatandikira ku ssente ezaagambibwa okuba nti nno zaaweebwa ababaka ba Paalamenti ezaali ziwererako ddala miliyoni 40. Ssente ezo Kagabo y'omu ku abo abaavaayo ye awamu ne Charles Tebandeke baavaayo ne bategeeza nti ddala kituufu ssente ezo baazifuna era ne balumiriza sipiika okuba nti nno ye yazibawa. Wabula oluvannyuma lw'ebyo ebyaliwo byonna byonna nga tubimanyi ate Charles Tebandeke yavaayo ne yeegaana ekibiina kya NUP ng'agamba nti baneeno baali bagezaako kumutomeza era okumukaka okuwaayiriza sipiika. Awo nno ensonga ze n'ekibiina kya National Unity Platform we zaatandika paka we yavaayo n'alangira nti ekisookera ddala tagenda kubanga akomerawo ku tiketi y'ekibiina kya NUP mu kalulu akaddako ate era n'ategeeza nti ye akkiririza mu bukulembeze bwa Geno Muhoozi Kainerugaba ate era talaba butya Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abo abakulembeze ab'ekibiina kya National Unity Platform bwe bayinza kubeera abakulembeze oba kutwala obukulembeze obw'eggwanga lino. Kakati nno ne ku nsonga eno ye era agamba nti takwatagana na butya Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'akwasaganyamu ensonga ya Honorable Mathias Mpuuga ng'agamba nti mwalimu okupapirira ate era n'ategeeza n'okutegeeza nti Kyagulanyi yalaga inexperience obutamanya kye kyakkola na butya bwakukikola mu nsonga enzibu nga zituusewo mu kibiina kye ekya National Unity Platform. N'olw'ensonga eyo naye tanaba kuba nti nno ateekako omukono ku nsonga eno. Honorable Nakabuye Juliet Kakande ono District Woman MP owa Masaka City naye tanateekako omukono. Ono nno y'omu ku abo banfanfe era abafiirawo ku nkambi eya Honorable Mathias Mpuuga. Mba mujjukira bulungi nnyo wiiki nga ssatu emabega oba mwezi nga gumu emabega Honorable Abedi Bwanika oluvannyuma lw'okukola obulumbaganyi ku mukulembeze w'ekibiina we bali mu kuziika mu bitundu eby'e Masaka. Oluvannyuma lw'okuva ku kuziika Juliet Kakande yeegatta ku Honorable Mathias Mpuuga awamu n'Abedi Bwanika mu kugezaako okuba ebituli mu Robert Kyagulanyi Ssentamu era n'ategeeza n'okutegeeza nti Honorable Mathias Mpuuga bo ye mukulembeze gwe bamanyi n'olw'ensonga eyo tewali ngeri yonna yonna gwe yali ku Point Media UG gy'oyinza kusuubiramu okuba nti nno a District Woman Representative owe Masaka City Juliet
Kakande na Kabuye nti ajja kuba ateeka ko omukono mugezaako okulaba nti munywanyi we Mathias Mpuuga atuwa oliawo ajibwako. Honorable Abedi Bwanika ow'ekimanya Kabonero Masaka City naye tannateeka ko omukono ebintu bingi nnyo ebibadde bigenda maaso bintu bingi nnyo ebyogeddwa bye tuwulidde Dr. Abedi Bwanika ayogera nga n'ekyakasembayo ky'ekyokuba nti nno yayise abakulembeze okuviira ddala ku mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu ab'ekibiina kya NUP babeerewo ennaku z'omwezi nga 21 omwezi guno gwennyininnyini wabula ate tugenda kulaba butya ebyo bigenda okubeera wabula ate tujja kuba nti nno tugendamu ebyo ebibaddewo ku Dr. Abedi Bwanika wabula nga bingi nnyo byogeddwa. Honorable Bagala Joyce Ntwatwa District Woman Representative ow'Emityana District naye tannateekako omukono ono naye bintu bingi nnyo ebibadde bimwetooloola wabula ye okusingira ddala gye buvuddeko yavaayo n'ategeeza nti munnakibiina kya National Unity Platform ekisookera ddala atatya kuba nti nno aggibwako kaadi olw'enkolagana ye ne Mathias Mpuuga era n'ategeeza nti tajja kukkiriza bawagizi ba kibiina kya NUP oba omuntu yenna kuba nti nno amugatta mu lutalo olwa Mathias Mpuuga awamu n'obukulembeze bw'ekibiina kya NUP era ye agamba nti emirimu gye egy'ekibiina kya NUP ajja gikola bulungi nnyo wabula ate mu kiseera kye kimu tewali tteeka mu kibiina kya NUP oba tewaliwo yavuddeyo kulangirira nti Mathias Mpuuga takkirizibwa kuteekateeka mikolo oba mmisa nga bw'aba ayagadde n'olw'ensonga eyo nno anaategeeza nti ddala kituufu agenda kuba yeenyigira amwe okutegeka emikolo gya Mathias Mpuuga wabula mu kiseera kye kimu akyali mu kibiina kya NUP era tajja kukkiriza kutiisibwa era kutambula bw'atyo nga abawagizi be bakikola ekyo. Omuntu omulala ye Honorable Sewanyana Alan ono nno w'emmakindye West Kampala naye tannaba kuba nti nno ateekako omukono ono y'omu kwabo abava ne Honorable Mathias Mpuuga mu DP Block ne beegatta ku kibiina ekya National Unity Platform era by'omu kwabo abakkirizibwa mu ŋŋambo mbu be bamu kwabo abafiira ku Honorable Mathias Mpuuga era tajja kuba nti nno oboolyawo atajja kuba nti nno oboolyawo naye atiisibwa okukola ekyo ky'atakkiririzaamu. Honorable Mathias Mpuuga of course tanakuba nti n'ateekako omukono wanyendo mukungwe naye Masaka City then asembayo Lubega Medard Seggona ow'e Busiro East Wakiso District naye tanaba kuba nti nno ateekako omukono. Honorable Medard Lubega Seggona ebyogeddwa bingi nnyo tukuwadde obutambi wano ku mpewo eza Point Media UG byonna tubirabye era tetujja kuba nti nno tubigendamu wabula okusingira ddala naye agamba nti tajja kuba nti yeegatta ku bantu abakola bye batategeera okusinziira ku Medard Lubega Seggona awamu ne Abedi Bwanika awamu n'abantu nga awamu ne Honorable Ssemujju Nganda bagamba nti sente zino zaayisibwa era ekiwandiiko ekyo ky'olaba ku sikuriini yo ekiwandiiko ekyo kwe basinzirira okugamba nti nno sente zino baayisa era buno bwe bukakafu n'olw'ensonga eyo abo ababaka abatafaayo okusoma biki biri mu bajeti ababaka abatasaanidde kubeera mu palamenti ababaka abatamanyi ki kyakkola tebajja kubakaka kuba nti nno bagendera mu mugendo ogwo nabo era bo basalawo okulaba nti bakola ekyo kye balowooza nti nno kyekituufu era ekituufu yakulaba nti bateeka mikono gyabwe ku nsonga eyo mu buli ngeri yonna. Abo be babaka ab'ekibiina ekya National Unity Platform. Kakati nno gwali ku Point Media UG njja kusaba tubeere nga tugenda ku kibiina ekirala era ng'ekyo kye kya Forum for Democratic Change. Nabo tebannaba kuba nti nno bateekako emikono oboolyawo tebajja kuba nti nno bateekako emikono. Wabula jjukira nti nno Honorable Nandala Mafabi ssaabawandiisi w'ekibiina ekya Forum for Democratic Change ekyennajja Nankumbi ye yataddeko dda omukono era n'avaayo n'awanda namuuka omuliro ng'agamba yeewuunya lwaki abantu abatalina kya muzinzi oba kya mugaso nnyo kye baakola ate baba beewa akasiimo so si babaka banne kubasiima kuba wakasiimo wabula bo bennyini ne batuula ne baba nga beewa akasiimo ate ng'okusinza ku Nandala Mafabi agamba era ategeeza nti y'omu kwabo abaafuulira ddala ekifo kinene eky'oba lead of opposition okuba nti nno ky'amaanyi era kiyina relevance kiyina omugaso mu by'obufuzi by'eggwanga lino erya Uganda lwaki ye teyaweebwa kasiimo ng'amaze n'emyaka egisoba mu 23 mu palamenti y'eggwanga erya Uganda. Kakati nno tukatugende mu mannya gano agaba Forum for Democratic Change FDC abatanaakuba nti nno bateeka emikono gyabwe mu kujjako Mathias Mpuuga wamu ne bakomishona abalala basatu kuneno kuliko
asokera dala Okot Moses Junior ono wa Amorotata sorry wa Amorata mu Hyogo County tanateka ko mukono Kabusu Moses Kalangala District a constituency ya Chamuswa County tanateka ko mukono Asasaga Johnny Wesironko District Budadiri East constituency tanateka ko mukono Ekanya Geoffrey Tororo District Tororo North constituency tanateka ko mukono Isabile David Aga Jinja District Jinja North constituency tanateka ko mukono Akelo Lucy Amuru District District Woman Representative wa Amuru North tanabateka ko mukono Adeke Ann Ebaju Soroti District naye tanateka ko mukono Akol Anthony Amuru District tanateka ko mukono Ebong Patrick Apak District Maruzi County naye tanateka ko mukono Amuijuche Francis Buhweju District Buhweju County tanateka ko mukono Katusabe Geoffrey Kasese tanateka ko mukono Okin PP Ojara Kitugumu District tanateka ko mukono Ongei Ongiatho Emmanuel Pakwach District Jonan County tanateka ko mukono Ogietho sorry asemba yo ye honorable Semujunganda ngana yetanaba kuteka ko mukono omwami ono tumanyi bulungi nnyo biki byavudde yo okwogera ku nsonga eno ngagamba nti ekisookera ddala honorable Mathiasi Mpuuga munywanyiwe ekyokubiri atasobola kwegatta ku bajega abatasoma biki bibeera mu abatasoma biki bibeera mu mbalirira kuba nti nate naye agendera mu abo okubanga akola ebitaliiyo era mu ngeri eyo naye n'ategeeza nti tajja kuteekako mukono mu buli ngeri yonna yonna olw'okuba abalala baataddeko nga tweyongeddeyo ku balala abatanakuba nti no bateekako emikono nga tutandikidde ku Democratic Party eya President Norbert Mao alina enkolagana ne President Yoweri Kaguta Museveni era osobola okusuubira nti oba olyawo ne bano nabo bayinza obutateekako mikono akuliko Baiga Michael Lulume Buyukwe District tanateka ko mukono Lumu Richard Kizito Mityana District Mityana South tanateka ko mukono Seba Mala Richard Masaka Bukoto Central tanateka ko mukono Kayondo Fred mukono South tanateka ko mukono Lukwago John Paul Mpalanyi Kyotera District Kyotera Kyotera County constituency tanateka ko mukono Nantongo Fortunate Rose Kyotera District Woman Representative Kyotera Constituency tanateka ko mukono awamu ne Okot Peter Amuru na yeta nateka ko mukono aba People's Progressive Party PPP waliyo omu Okot Santa Pada District Aru North tanateka ko mukono Jema Honorable Asumani Basalirwa ngono yabadde ne president w'ekibiina kineeno wabula gye buvuddeko yasobola okuba nti nno alekulira era saawa yonna yonna bagenda kuba bateekako president omulala bagenda kuba balonda president w'ekibiina kino omulala ekyajeema Honorable Asumani Basalira Bugiri District Bugiri Municipality naye tanaba kuteekako omukono omukulu nono ne gye buvuddeko yavaayo n'ategeeza nti Honorable Mpuuga Mathiasi awamu ne Sirwanyi bamusise era ne bamusaba abeerenga abakiikirira mu anti-corruption court ogeza kukulaba nti abawolereza ku misango egyateekebwayo munnamateeka omukulu Male Mabirizi era honawe Basumani Basalirwa yasuubiza n'okusuubiza omukulu Theodore Ssekikubo okuba nti nno ajja kuba amusuwinga n'okumusuwinga singa atebalekera okatemba y'okuŋŋaanya emikono nga mu kiseera kyekimu bakimanyi bulungi nnyo kino waliyo omusango ogenda maaso mu kkooti kakati n'abasembayo be ba Uganda People's Congress aba UPC kuliko Alum Santa Okot Sandra Oyam District tanateekako mukono Okao Bob Kwania District Kwania North Constituency tanateekako mukono Among Betty Ongom Ayam tanateekako mukono Akora Maxwell Maruzi District tanateekako mukono
Akena James Lira District tanateka ko mukono awamu ne Ochan Patrick Apak District na yeta nateka ko mukono ku nsonge yo abono be babaka abali mu ludda oluvuganya government ojja kwekanga nti notoulide manya gabali ba speaker Anita Among awamu na abalala abali mu government wa mu kibine kya NRM wabula baneno specifically bebo abali ku ludda oluvuganya government mu bibiina ebyenjawulo okuviira ddala ku kya National Unity Platform DP UPC PPP awamu ne UPC abatana okuba nti no bateekako emikono era katulindire tulabe oba ensonga eno weenaggwera yatandikibwa wiiki nga ssatu emabega Honorable Theodore Ssekikubo banaaba bataddeko oba banaaba tebataddeko mikono gyabwe abigoge gamukwaga amannya osobola okwongerako bw'omanyi abosobola otasobodde kuba nti nowulira awo lwa nsonga nti ekisookera ddala list yeyo nga bwenkulaza era nga bwe tugirabye yakuviira ddala ennaku z'omwezi nga 10 ekitegeeza nti no mu nnaku zino ebbiri wasobola okubeerawo abo abataddeko omukono era osobola otutereezaamu awo mu comment section nti gundi ne gundi bo baamaze ne bateekako emikono gyabwe ku nsonga eno katulindire waye tugiwegenda okuba nti neggwera wabula Honorable Theodore Ssekikubo yavaayo n'ategeeza nti ku lunaku olwokutaano olwa wiiki eno lwe balabika okuba nti bagenda kukomekkereza ensonga eno wekumi ne ku Point Media UG tulabe wajje eggwera ebyo bye tusobodde okuba nti no tubafunirawo mbeebaza nnyo mwe nawe nabakyekumidde ku mukutu teweerabira ku subscribinga ku likinga ku sharinga okomentinga okulaba nti tutambulira wamu nga bulijjo mbeere bulungi era mwerabe.